Kitalo nnyo. Kitalo nnyo bannange. Kitalo. Tawana nyerere. Yatukuyite ku kyalo. Atwadde tusawulira amawulire gano ku gakusanze ewange. Gansanze waka wano kumpi kubanga wano kinyana mpindi ndi neighbor wano amangu ago saa mukaaga kasaabi senti afudde fenna ne tuva osipi okujja okutuuka mu makaage wegansanze so nga ate mabega etwefukimi nti mulwadde nekumirimu nti ajja kubanga akoze onajja mususa naye katonda teyakkirizaga nti enakuzezi abatyamusundu abatuze bambi mwemulaba engeri gyayogeramu musuubira nti yeeyisa bubi oba mukambwe nnyo oba bulumu abadde omuntu mulamu okuyitiriza ennyo ennyo nga talina gwayinza kubagokolera n'omunyina ogumu era n'obwojje ewuwe osanga omulyango muki mugule ne munyumya nonomala okulamula n'okola ki n'agenda buli ekifa ewuwo ateeka okutuukayo mufeeriddwa mukoze nze olaba sijjukira bunyinga mwe bannamawuli nze kyaggwe yiri naye atambulirwa ekiba kintuseeko si mulundi gumu ng'aziika ewanga waka olaba ate kuba ne kwekyo kumbeera engeri yeeyisaamu kati nze mbadde mbeera wa waka naye n'atambula avaamu wa mmotoka yo batambulire nebigende mugendagamba mmotoka tweba genda oyimirira mala genda wagikasaji n'ayimirira najja emitwalo kumi ogira olyaku ejyo ndowooza onfuna egamba waddembe waddembe nnyo nga bwowulira era tufiiriddwa nnyo tusaba katonda amulamuza ekisa amuteeketegere kibe kirungi baadde mabega gaawo baali bamubikanga naye nga musajja wattu abadde tanabakuba mukama buli awo kubanga amuyita era abamu bagambye basuse n'okuwakana sinsinti babadde bamubikanga nga ate akyalimulamu gwe wakiwulidde watege wakakasiza n'ogamba nti mufu oba naawe wasuse kuwakanamuoko n'okyamugamba kino nkimanyi nti okufa nga tteeka tewabaddewo kyakuwakana ngaateeko kikiriza kubanga mbeera naye naye kati obuzibu bwonna obubeerawo lwaki abantu badde babuusabuusa ku social media ku tiktok abantu babiika n'omuntu alinanana bakkola ki kankati biri bibadde bibajjamu mulaluga obeera batulimba so ddala nga kino kito yakoze eki yafudde mu abatuuze abwetaasimuese mutya okusinzira nga embeera eriwo saawa zimu era mpaka omulambo gwe ogunaalugira wano tulina kati tulina okukumaakuma tuli beeteeputeeko oba mazeo nnaku nnya oba mukaaga tulina okuya nga tubakumaakuma oba beesabeesa kubanga okufiirwa okimanyi kya bulijjo si kyangu omuntu olina omubeererawo ate nga naye abadde atubeererawo mu buli kaseera akalungi naffe kana akazu tetuyinza ate kwawukania na famire wakati fenna twafa okutuli baluganda ogamba obusembayo abayeeri atanaategeera bubaka buno naabo bennyini nyina basubira okubaaja wano oyinza okuba nga obalagirirako nga busekubo tebalimanyi bulungi byonna okujja ate nno ekirungi abasinga enamba emu bamanyi ewazana ewazana omuntu amanyi ekkubo nti bamanyi nti ekkubo erigenda endejjira erigenda ewatamu emirundi erikirira era bonna noba ogenda nti ekkubo erigenda bwotuuka ku kisinde gyewazana ngenda ewatamu wanaye amanyiddwa eyakola erinnya lye amanyikiddwa nga wona olaba nze kamwabiga muga nti ngenda watata waisimu era bonna lyekkubo era liriki egambo deni oba otuuse kati nsaba buli omu awulidde gyali mukufa kwe ajja kkirirwa nowaali kumpi lwakuba nti mulimu sisitemu bagenda kukyusamu bate bakoze enteekateeka teuli ajja kubeeraku wano ate oli agende mu maka agokubiri n'ebidde naye kale oli waba nga asanzibwa n'ataavuddo ate alina kuno era ajja kusanga bamulagirira ndi ate kati mayitiba kitu tewali tulabe nga tukolobinga amagenda ge amalungi nammwe mwebalinyi